Chikantono nyo fena fena njagala okubasa watu sirikireko usikonda butono nyo ngatujukira baganda baffe abate mudu atezina bana kwera wiki mbiri ngabate mudu wakubira giruri ya Museveni omukama Emeo jawe ajumuze mirembe. Kakati, njagala okusoka okubasaba mutusasire. Tetuina budde kubanga Museveni twagala mutu alaku sipidi. Era kati, tugenda kutambula ku sipidi. Eno siye kampeni ya bulijjo. Kubanga nechi dala netebe zebe zebe tiba zema tere deko tewari wende wakuzitu ulako Museve niye fulanti muyekira na eka tifetu mtu walanga babanda Baganda bange ugusoke la dala njagalo kusamu chitibwa Mikwano jafewa kule mbeze manafe Nga, honorable Betty Nambose kwa mula bao. Nga, kanso Abdachi wanuka kwa mula bao. Nga, Muganda wange Fred Simba kwa mula bao. Nga, Muganda wange Narukela kwa mula bao. Nga, Rovulandi Makabulu wa Mkasa kwa mula bao. Nga, Muganda wange Kona. Kuna baanu Nabala labanji nyo Ni wanu Ukubate geza Uvigambo Itono tono Sigenda kwe tolula nyo kwe chokola Mchimanyi neche tuliko mchimanyi Zesiri masoka mwengamu Nabi abu fuzi sima Siri masoka mwenga politician Nikuwa siri politician Naba gamba da Sendi wano kumission jebaita mission to freedom. Ni wano kumission jebaita batia. Eno wajita mission to freedom. Fe, katonda atuo mni mugumu kwa kujako Museveni kutasaba na Uganda. Elama ni mwenama nabali oyu. Mwenama nabali oyu. Ebibaruma bebimubi ebituruma.
Era omuntu atunyigiriza okumala emyaka 3-5 gwe twagala okujjako ate nga tugenda kumujjako. Muze mulaba abatukubatyagasi buli gye tuyita nga tetulina musango. Muze mulaba nga batulemesa okwogera ku radio ne ku TV. Njagala babuuza mwali mulabyeko presidential candidate kwe bagamba gwe tojja kuyita ku main road. Okuva lwe nalangirira nti ngenda kwesimba okuba president mu 7 years. Nakibagambako era nziramu nekibagamba nti baateekawo nekkomera litambula lingoberera baliyita mobile prison. Namu 7 ye bwatambula ne toilet ye zetambula ne komera lyange. Nebyo byonna byonna wakati mu byonna njagala okubebaza olw'obutabeera na kutya. Mwebale kubeera bagumu. Mu 7 akimanyi talina kyazaako kirala. Oluvannyuma lw'okutta bakadde baffe abasukka 250 n'okutta baganda baffe n'okutta abaana bato, olunaku lwajja yabadde ku TV ng'akakasa nti yalagira magye gakuba amasasi abantu abatalina muntu abatalina musango. Mwamuwulidde? Temwamuwulidde? Tuwuliziganye? Tuwuliziganye? Naye nga mu mateeka omulimu gwa poliisi kukuuma bantu n'ebyabwe. Mu mateeka omulimu gw'amagye gwe kukuuma eggwanga n'okulwanyisa abalabe b'eggwanga. Kati mu 7 alinga agamba ye Uganda mwe bannayuganda muli balabe ba Uganda. Yagala okubatuusaako amawulire baganda bange gyeri mu 7 gyawunye. Nga sinaba nakweyongerayo. Njagala maze okwebaza olw'obutatya. Njagala okubongeramu ekibuli okubongeramu lo. Temubeera na kutya. Kati tugenda mu kulonda. Nze nesimbyewo okubeera pulezidenti wa Uganda. Lwaki nesimbyewo? Okusookera ddala mu 7 amaze ebbanga nga tukiina, ng'atunyooma, ng'atugamba nti si mukozi waffe. Njagala bategeeza omulundi ogusoose mu byafaayo bya Uganda mugenda kufuna pulezidenti nga mukozi wammwe nga mmwe ba boss. Mugenda kufuna pulezidenti nga kyali wammwe. Mugenda kufuna pulezidenti nga abagondera nga kye mwagala kye kiyita. Sigenda kwogera ku bizibu bingi bye tulina mwenna mubimanyi. Si gwe mulundi ogusoose oba ogwokubiri oba ogwekumi okujja wano nakifuma. Wano nakifuma walinga waffe. Mumanyi, mwe munkuzizza, mwe munsondedde ssente zammwe ze muvuze mu booda ze mujje mu capati ne mujja okulaba ebivulu. Naye kati nkomyewo singa mukubi wa laga wabala nkomyewo nga pulezidenti. Wulira, manyi bulungi nnyo ti mwenna mwenna kati abasinga obungi wano mwafuuka baddu ku ttaka lyammwe. Manyi bulungi nnyo bazze baŋŋamba ti mukama mu 7 ettaka eno lyeno yalifuula lirye. Abantu b'e Kabulo, ab'e Kakinzi, ab'e Nakukuba n'ebyalo bingi nnyo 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 bazze babisengula ku ttaka lyabwe. Bana basajja ffe twabaleeta wano mwana era tusobola okubagoba. Kati njagala obategeeza tulina omukisa ogutayinayina. Mu 7 abadde ng'akozesa bukodyo bwa kutwawulayawula. First of all kututuuma kutusiga kifaananyi nti tuli bakozi bafujjo nga banoonya otukolako efujjo. Bawanyi olutusindikamu abayaye bakole efujjo basobole okuvumaganya erinnya lyaffe. Olumu babambaza na t-shirt zaffe. Mmwe abantu ba bulijjo ababayaye mumanyi ekyokubakolera temukimanyi. Kati njagala obategeeza, njagala okutegeeza abo abayaye be bakozesa otusaamu
Bono nekifana nchafe Kubanga viva wovu sento kutono batufule batukume katuli batu Mwe abantu babulijeba manye chopako lila mwebelele mu Echo kubiri Museveni akoze sa enjogera eyobu sosoze mumawanga Ayawula abantu Naenga Museveni musosoze nambemu Museveni okumanya musosoze nze ntambu de Uganda yonna naenga buli RPC buli DPC buli komanda wa polisi ngafana gana ne munne baba mu kitundu chechimu Ngabasirikale abasinga tebagala kutta bantu tebagala kuba bantu Chabola mbade nga baka mati abasiri kale mwana ze mwemufu la president ngeda bongezo musala Kwa nabo baine naku Nabo babo nabona Nebe tunabongezo musala Baja kubawa ino kore ya kumateka baja kubawa ino kubawa na Uganda chitigo Lorwe songeyo Njagala na mbaku ukutira Temuso sura mawanga nga Museveni Temuwe la basoso zenga Museveni Kwa kuno mjiji kwa fe Tue sanga tuliwamu Oboli mchori, oboli mnyankole Oboli muganda, oboli muteso Fe natu ina ebituruma biebi mu Tuna nebirubi rirwa biebi chi Lore songe baganda bangi Tuge ndamu kulonda mbakunga bantu bena chifuma Muveyo mbunji mulonde Ngame mchiko zei Ngame mchikoze, muveyo mbunji mkulechi Atewe muma lukulonda, temova Musigaramu kumakalu Museme ni aloza, kiwata ya wa ntubabili basatu Netutia Fetua tala afya Chetu ina chona chona chetu kuzayo mbulamu Okuja koku fobu wiku wabuli chetu ina bachi tuwala Kati, eida, agenda tule kere dembeli ya fi Kale obaso wala tuta tumareo Nechino kachibabu lile Ababasiri kale bali ya mitualo mukaga Mu Uganda yona bali ya mitualo meka Petuliba na Uganda milioni ya namo tano Ulira, elaye songa luachi Museve ni hati ite kuwa wano wetuogere na wano Kuno mulembe kwa nja ulo togera ano na etuogera nesio na BBC etulaba sawa zino CNN etulaba sawa zino Nesio na etulaba sawa zino Elawa na wakaluda maso bali ndana chema lila Afugi daba ntumia kasatu mwetano chichicha zako Yagalobategeza eyo yensonga lwachi Museveni yabade ku TV kyo ngatagala Mulirize Museveni yagambye pasobole yakiriza kiasindi kaba sirikale ne batawa na Uganda abo nabade ruweru ngajogera no muchala ne pawe benkana nange Baino mwana wabwe yatidwa muto kumwana wange Mwana yabade wa miaka kumi nena DPC weru weru mwami kwa baita tukundane Ya mkuba masasi na muta Kakati Museveni Ulira Museveni yabade kutivijo Ngataka la jino agenda kusasula Abantu weba tirida abantu bawe Abantu bena chifuma Kambabuze, omuntu aiza kuwa sente mekana kutiro mwana wo. Oluvanyuma lw'okutaba na Uganda basuka mitwala atano mu Luweero. Amaze myaka asatu mu etaano nga basuubiza okubasasula. Kati yatandise okutta abazzukulu b'abazzukulu be nga bagamba bagya kusasula. Njagala okutegeeza Museveni kubanga mmanyi ondaba neyo gyoli Ulira Njagala
muzeyi ampulire bulungi nnyo. Muzeyi Museveni ffe tetukutya. Wakiwulira? Osobola okutukuba ttiyaggaasi, osobola okutukuba emiggo, osobola okutufuuyira kamera mu mawulire mu maaso. Osobola okunkaba n'ontwale na Rufenya, naye nja kuvayo nga mbimba nga nigatageze. Ate njagala okubuulira mwenna mwenna abantu abali wano n'abo abatulaba ewala, kinze siri wa njawulo kuva ku mmwe. Siri wa njawulo. Mwenna mundabye nga nkula, mwenna mundabye just kwekiririzamo na kufuna lo. Njagala bategeeza nti bwe munaafuna lo, n'abo abasirikale be mulaba bajja kutwegattako aga Katonda mu ggulu. Maliza nga mbaga Museveni tugenda mujjako, ate tugenda mujjako mateeka. N'olw'ensonga eyo mubeeyo bangi, mugende mulonde. N'abo abakadde n'abalwadde abatasobola kulonda mufube buli kalulu kakubwe. Wulira, saagala oddeeyo ogambe a tulina obululu bungi nze ne bwe sironda nedda ssebo buli twagala twangule Museveni n'obululu 9 ku buli 10. Kaakati njagala Museveni oba bamuwaanawaana tumale omuwangula agambe nti ŋŋenda batta bannayuganda bonna. Museveni gwe mutya yasinga okubatya, amanyi ebyatuuka ku Gaddafi, amanyi ebyatuuka ku Mugabe, amanyi ebyatuuka ku Basiri, abo bonna bonna baali bakyalibe. So mbabuulira abantu be nakifuma, oba ndi wano nammwe oba siri wano nammwe, nze neetaze afya nga sadaka. Babuulira nti guno omulimu temugutulekereranga. Kubanga okununula eggwanga kitukakatako abaana ba Uganda ffena, era kwe bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo oliddemu ensi olukwe. Naffe abayimirirawo gwe n'oddukireyo obeera otusadase. Ono muzeyi tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Kiddamu nti tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Kamalirize tuve wano. Njagala okubasaba buli w'otuuka ku kalulu noonya. Bayinza okubuzaabuza feesi, bayinza okubuzaabuza ki, naye akabonero mukalaba Mama Nambooze kakutte. Akabonero ako mukalaba, akabonero kano mukalaba simbu akakutte. Genda ku kalulu noonya wali manvuuli. Kiki ki? Kiki nga ki? Kiki nga ki? Mulonde mwenna mwenna mwenna. Bwe mumala okulonda temuvaawo, mukuma akalulu. Ono Museveni tumutwala. Maliriza mwenna nga mbayita kupateyo okulayira. Mwebale nnyo basema ne bannyabo, mwebale nnyo okutuwuliriza. Tumanyi tulina bakandidaati baffe bangi nnyo wano, tulina bakansala baffe bangi nnyo, tulina ba MP baffe nga muganda wange Fred Simbwa, nga mwannyinazaali wano Nabukeera ku disitulikiti. Ono Honorable Nambooze seetaaga mubanjulira. Oyo mumutegera mutya naye? Mutegera mutya madamu ticha? Muli Mama Yuni mumutegera mutya? Papa Lwa Mukasa mumutegera mutya? Kati ndowooza ne bwe ntema. Yes, munange gwe atulabeera atuwuliriza
Eno speech y'omukulembeze bw'amaze okuyingira bino ebitundu bya Uganda abantu ababuli dalali nti mulina kwebereramu ono lutabasira tibuhaburu atayina kyagamba ggwanga era abasirikale ba polisi bali emitwalo mukaaga fetuli emiliyoni 45 kale abo tubesobolera ekyo kyabagambye ate tebasobola kututa tumalawo ekyo kye muba mumanya so bullet o barot ono muzeeyi tumpala atayina ogenda ekyo kye muba mumanya oba batya oba batya kati ante shuki ya aludeyo ate ya aludeyo alright ba mama mwebale kuja freedom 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 na yenga tuba saba mutu wagire ku mafuta emoroka echeta goterezebwa olwalero nalinye biwagu akanamba kesimu keko the red devil wewe najimanye moroke ye myufu etambo de district zona ye motoke yo jetweta go kuberanga tutereza bulungi eyongero kuberanga ekalaga ngere tambula wamu n'omukulembeze w'eggwanga Uganda dako eranga ya tambula ne kabangali ya polisi ya eje bamusibira mungoli ye atambula na toilet anti tachasibwa so n'olwensonga eyo mutuberere mu kunamba y'essimu eye ya 0708 475 199 ireta lukwago Joseph mujja kuba mutuyambye. So eyo yembera muganda wange era nga president ava ku kisaawe kino ekyennakifuma asobole okubeera nga tweyongerayo mu bitundu by'ebuyikwe abasirikale bo baayereddwa mu bungi nnyo okuziyiza bannayuganda baleme kujja kulaba ku Kyagulanyi gwe mulimu gwabwe abasirikale ab'omukulu nga tutuuse ku kisaawe abantu basibirayo baleme kujja. So eyo yembeera eriwo tusaponsalinge namba y'essimu eri ya 0708 475 199 obuyambi bwo tubwetaaga nnyo ate tweyanziza nnyo ebbanga lyonna lye muze mutuwagira entakera mmwe mututambuza mmwe mutuliisa mmwe mutuweewa okusula mmwe mukanike emmotoka so oyo lutamasira oyo lutamasira tayina kyagamba ggwanga lutamasira tayina kyagamba ggwanga lutamasira tayina kyagamba ggwanga boyi tewekiika moroka ya fegwe tewekiika moto tewekiikanga tewekiikanga motoka ekyo si nsonga kyentegeeza emoroka togyekiikanga ng'etambula yes tusaasire emyoyo gy'abagenzi gyonna egyatufaako sibu sagara mwevumire kuno sagara mwevumire kuno don't twist his name mwejango oliogere muganda wange oyo bamuyita lutamasira bamuyita lutamasira yozeri omusajja yatugumbula abantu
eyatugumbula abantu okuva mu bitundu yonna yazze abatugumbula e Kasese abaaki bwetere e Luwero yingira All right. Tweyongerayo mu bitundu by'ebuyikwe. Tweyongerayo mu bitundu by'ebuyikwe gwe wena atugoberera. Naye nga mutuwagire. Mutuwagire mu by'entambula ne mu by'ensula. Yes, omukulembeza dako. Honorable Kyagulanyi abagambye. Honorable Kyagulanyi abagambe mwebereremu. Gwe bakulinze omwana alinze gwa ugenda. Olayiti abo be bantu bonna b'olaba ababadde balinze abamu balemeseddwa poliisi okulaba ku Kyagulanyi. Naye nga abakyala n'abakulu abato n'abavubuka bonna weebali okubeera nga baala bakyagulanyi senta fumita wano genda yes Kyagulanyi agenda wewe fumita Eka fumita. Vayo. Fumita wali. Vayo maka. Omulimu kamaso kabangali kabangali kuweja kwa. Tetuli mukuwana ko. Gofulema fumita genda mpaka kuli. Fumita mukanda wangu kuliko nyinyi. All right. Kyagulanyi Sentamu Robert. Yeyongerayo kati mu bitundu by'ebuyikwe. Ngera programu. Abantu olwamaliriza badduse emisinde bajje bamutegere ku kkubo ate bamweyongeze. Abantu baakoowa lutamasira. Simanya kiti bukulu. Abasajja abo bagadi obalengera. Fetwako walutamasira. Simanya tibuhabusi. Yonna byebiri. Abana ba boda be yagala. Saba biziru tamasira. Abana balaga omukwano Kyagulanyi. Guno omukwano gwasobye. Where is he passing? For opportunity yonna gye batuwa gye tuyita gye tugenda. Naye nga mutubereremu ku nsonga y'amafuta abantu mwenna abawangalira nga muli by watching live from the airport ya mu street 1 watching live abasinzirira mu diaspora Abu Dhabi abantu be Canada mwebale tuwagira abantu be Bungereza mwebale tuwagira laba abakyala bwe basanyuka Papa, get up, please.
Twakoye bitumala kedembe lyafe Munange gwakube simu tokuba Ayo kukumotoka Eh Okirede nachifuma Mwana nkumatira gwali ku muzinda alotompa na nyo Juliana Serwada ogambye nkumatira gwali ku muzinda alo soko tuberere mu na mafuta kunambe ye yesimu antefe tusinga kumatira bana bano abali ku tusinga kumatira bana bano abaduka mairo ne mairo na yenga tebakowa Yes. This is a mission to freedom. Mission to freedom. Mission to freedom. Free Uganda, we are removing a dictator. Bullet or barrel, believe me or not, this is Thabo Masira. He can't kill of us. He can't kill all of us. Timasira, Thabo Masira. Thabo Masira, tasobola kututa. Na tumalako. Yes. Agenda la movie, I don't know what is it. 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 I don